yaffe okusinga ebintu ebirala. Tuli bannayuganda ffenna, tuli one blood. Mwewale nnyo okuwalaŋŋana mu mawanga ne mu madiini, mwewale okusosolagananga mu mirimu. Buli muntu wa mugaso n'akola ku toyireti wa mugaso nnyo, kubanga munnayuganda mbaganye baana bamaama ndi musanyufu nnyo olunaku lwa leero nga newankubadde tubadde tufunye ebituzoganya. Tulina abantu abatuzoganya, mulimu abantu tamale bayita bamafiya, bebo abaganye batuusiza ebirowoozo byammwe ne batuusa byabwe. Baganye batuusiza ebirowoozo byammwe ne batuusa byabwe ne beeyogerako bo ng'abantu. So nga ate eno Uganda yaffe ffenna, Uganda ffenna, one love people, mukalawe muti talina mu nsi mwogenda kweyagalira, newoligenda mu America, newoligenda South Africa, newoligenda India, togenda kweyagala kubanga ensi yo home is the best. Oli mwana Uganda, you know? N'olwekyo mwewale nnyo abantu abaleetera ebintu ebyokuboolagana n'okusosolagana n'okuwalananga nga muwala n'abakulembeze. Muno mu nsi oba oyagala ensi ekugondere, gavumenti eriko oba tojagala kigondere gyoyagala ekusange ng'oli mulamu. Owulira muganda wange, gondera gavumenti eriko gyoyagala ekusange ng'oli mulamu. Abantu abasinga baleeta embeera embi. Abantu abadde bavuga bamaganya ewa Kiseka. Ewa Kiseka waafuuka nti awo wababbi, wabanyibanjaga, wabatujju,
ya buli munnayuganda yenna omukulembeze yenna abeerako buli muntu omumitinga oba oli wa kibiina ki oba oli wa kibiina ki oba okuba oyagala ani olina okumitinga omukulembeze omubula ebikuluma oba akuyambeko naye mulimu twagendayo abantu bangi bagenzeeyo bajjo bagenda ne babawa ssente bagenda n'ekisozi ne babawa omudidi gw'ensimbi ebikutiya ne abitex Sagirinya Muhammadi Sagirinya afuna milioni 2 mu mwezi Lord Kansala nayakola ki kusiriwaza bantu avuga amafuta ga government emotoka avuga ga government bamuwa kadi ya